okubukuwaako njagala katono nnyo musobole okuba nga ate kwasaganya Vigemoon solwa nga tetwogera ali ku ssimu. Yes, hello. Wanditaati? Nkukutte. Nesinye okuwulizaako mukama wange. Nange bwente ssebo. Weewaawo oli ku mpooza 123 katonyize 3 Hati Fama. Hati FM munjagaza ki bannange? Tukufunye. Omanyi omulamu tabula. Nsanyusa obbawuliza nange. Weewaawo. Buuza ku bawuliriza n'oluvannyuma tube nga tweyongerayo. Okay, abawuliriza ba Hati FM mwenna mbalamusizaako gye musinzira okuwuliriza bannamubende mwenna n'ebitundu ebyetoolodde. Amannya ye musajja wa Kabaka Vigemoon nga bulijjo omwogerezi wa firimu ow'akabi. Okay. Vigemoon tutandikire wano. Obutambi olina obutambi bw'obadde ogenda mu maaso n'okubanga ate otambuza obanga butambula ku social media kuno. Era nze omukama kwogera eyafuna akatambi akasooka ak'ebyafaayo. Ne ngamba omusajja ono kweri tatayiseewo we yandikomye. Sebo. Okusookera ddala Vigemoon. Obutambi buno kyekyali emabeggawo obutambi buno ku Vigemoon. Okusinziira ku butambi obwo amaloboozi ge nalinga nkola. Nali ngezaako okulabika nti mpagira muganda wange Bobi Wine mu kisinde kino kyalimu ekyokulabika nti tukyusa ku bukulembeze. Era ebimu ku byandeetera okukola obutambi obwo si kuba nti nali nsasuddwa oba nasuubizibwa okumpeebwa ssente zonna. Wabula nabikola lwa butali bumativu bwe nali ndaba. Bwe samanya nti ate bwali bukolebwa bamafiya ate abeegattagatta okukuba Museveni bamuteeke wansi ku ttaka. So n'olwekyo oluvannyuma lw'okubazuula nti baali bamafiya bayingira mu ggwanga lino bonna lyonna balijjudde. Si mu gavumenti yokka wabula ne mu Nuupu mwennyini ate bamafiya nagenzo kizuula nga gye basinga obungi. So ne ngenda okukiraba nga buli kimu kyo nali nkola nandibanga nali mpisa mukka mu kisero. Kwegamba mu kubukola ebiseera ebyo walina bukyayi ku gavumenti? Bwali bungi nnyo kubanga obusosoze ewaffe wano buwairiisa nkuuli ng'ate buwagirwa bamafiya okweyagaliza okulya enguzi ssente z'omuwa w'omusolo. Abasajja abo bamafiya bazikozesa bubi babbye ettaka ly'abantu oddimalawo obumazi. Naye nga gyonna emize bagikola ate kulabika nti basuula gavumenti eno. Tuyinza okutandika bwe tutyo line yeebuuza ddala naye kweri eddoboozi nga likyuseemu. Vigemoon ku buvidiyo bw'obadde ojj'otambuza sobola otuwaamu katono nnyo engeri gy'obadde obukolamu awo ng'olinga mu studio awo. Yes, mu kaseera kano tugenze ku kyatuleese nate tugenda kwolekera ka byafaayo. Wano batugambye mu 1986 gavumenti ya Museveni ng'eyagala okweddiza obuyinza baatula wansi ne baluka omuzannyo engeri gye bagenda okufugamu eggwanga okumala emyaka emingi. So yengeri wetu gye bibadde bitambula muganda wange. Sebo. Energy nyingi kuba nkyenkola nkyewulira ate nkimanyi. Okay, mu kusooka okutunuulira buno obutambi. Sebo. Nze omu ku baabutya n'obukuba nga kano kateeka otya ku social media platform nga kayinza okuleeta oba olyawo obuzibu. Tewatufunamu buzibu like nga obutambi buno butandise okutrendinga ennyo okubanga butuuka n'emubende. Wogendako ewa muganda wange Bobi Wine n'otuulako ko naye ne mubaako ensonga ze mwogerezeganyaamu. Alina enjiri gy'akubuulira kigambibwa nti tewali gwe yali akubye kalimi ng'amuli mu maaso. N'avaawo nga tayagala kaaba mazigo oba nga tebimukutte ku mutima. Njagala okanzirira bulungi Vigemoon kigambibwa nti Bobi Wine buli muntu gw'asisinkana n'amukuba akalimi face to face. Tasobola kuvaawo ng'ebigambo bye tebimukutte ku mutima. Kyekirabo Katonda kye yamuwa. So Bobi Wine natuulako naye enfunda ziwera. Era ebigambo bye yaŋŋamba ge maanyi ge navaayo n'eddoboozi oliwulira nga nkozesa maanyi. Nenzijja mbiteeke mu public. So enjiri ye yankwata nnyo ku mutima. Nendaba ng'osanga kyenoonya ne kyenjagaliza abantu bange Bannayuganda kyali kiri wa Bobi Wine. Nensalawo muwagire. Era saabikola nti nali nkolerera ssente. Wabula ate oluvannyuma ennyo mu baasinga okubeera disappointed. Ndowooza yenze sindi nti oba nali neesimbyewo
nti oba nammibwa kaadi wabula ate we nazuula bamafiya abali mu NUP nga basinga n'abali mu NRM n'enkaaba n'amaziga. NUP abamu bayinza okuba bagirabanga weeri naye ke kakundi omwetoolodde bamafiya nga ne Bobi Wine mwennyini tasobola kubeewala. Bobi Wine si mafia ne tasobola kubeewala. Tasobola kubeewala. Abasajja bano beeyita naba organized crime. Kakundi kali awo kajeewulira kalina ssente era nga alina okutambulira ku ntoli. So nze ng'omusajja omugezigezi sisobola kusigala ng'era nfugibwa ba mafia. Ate nga ne mu NRM be nali nziruka ate gye naddukira ngenda okulaba ate nga gye bali ate nga Bobi tasobola balwanisa obusobozi kubanga yesi gavumenti bamafiya bano ebikolwa byabwe okubamanya obulungi osooka n'olaba nga bamukuba okusobola okumuggyako mikwano gye gyonna egy'okulusegere egyandi muyambye. Bamafiya bakuba emikwano egyandibagiyamba Bobi Wine. Yes, bakunyigiriza okutuuka ku kisenge n'osooka wejjako mikwano gyo nga tolina buddukiro. Tunuulira baganda bange sajja lyabeeno ow'Emakindye. Abo be baana abayiwawo omubiri be tugamba nti bayiyeewo omubiri. Bambi. Katongole omutongole Patrick Omujuuko w'e Nakifuma. Tunuulira Loyce Emboga n'olunaku lwe baagaba kaadi nali mu mmotoka naye naŋŋamba nti muunu nze ku lunaku lwe baagabye kaadi nasula n'amagere ne ŋŋamba Bobi kampitireko ewaka nkyuse ku ngoye musange ku kitebe kaamwoca. Ng'ali most assured nti kaadi ejja kuba yiye kubanga atobye kuva wansi. Yatwala ne Bobi Wine mu saaluuni n'amugamba Bobi kati ensi ekulabira mu kifaananyi kino enviiri zino ozaagala nnyo naye zijje ku mutwe. Nga yamututteyo. Olwo nga sitwaga etandise. So ne batoba paka ku last. Naye at the end of the day Bobi Wine newankubadde yabadde ayagala nnyo Loyce Emboga atwale kaadi. Naye mafialism yo yabadde tekiwagira. So yabadde tasobola kyayinza nga talina kyayinza kukola. Era ku kitahando ye bw'omugoberera obulungi avaayo n'ayogera n'awandiika nti I can manage my enemy but God help me with my friends. God help me to handle my friends. Nga kivunulwa kityanga gwavunulwa ng'omuvunuzi wa firimu agamba nti abalabe be ye asobola obbakwasaganya ne Katonda nnyamba onkwasaganyiza emikwano gyange. Enjogera eyo olina okuba omugezigezi ennyo. Bino bintu bya psychology bannayuganda njagala bakozese bwongo bwabwe. Olabira ddala nga omusajja naye ayinza okuba newe yakiwandiikira yali akaaba maziga. We yakiwandiikira okusinziira ku fields gye yakiwandiikiramu alaga nti alina ekimuli emabega ekimunyigiriza nga talina kyasobola kikolera. Omusajja agezaako okubaweereza distress call, distress signal alaga waliwo ekizibu naye munnayuganda takiraba. Waliwo obuzibu omusajja akuba omulanga munda naye temukiraba. Revolutionalist kigwe wali owulidde abaali begasa okuggyako gavumenti abatobazi gavumenti n'olwana entalo z'okuggyako gavumenti nga ne famire yo oli nayo mu ggwanga. Tugambe nti n'omwana omuto asembayo wa Bobi Wine naye amuteeka mu lutalo lw'okulwana. So ebintu bingi nnyo ebikuleetera olaba nga waliwo backup yaba mafia ng'olwedde bacompromised zinga dda ekibiina kyaffe kino nga bamuyingiramu nadda nga kikyali kisinde ekya people power. Wetweyongerayo muganda wange Bobi Wine nze mwagala nnyo. Naye wensoma ebyafaayo omanyize ndi musajja wa byafaayo nnyo era abazze bagoberera firimu zenjogerera nze njogerera nnyo ebyafaayo. Era nange wenkwagalira. Yes. Ekyassa omukulembeze wa America gwe bali bayita Abraham Lincoln. Yali mafialism oyo bamukuba bullet ne bamujja mu budde. Waliwo gwe baali bayita Jeff Kennedy. Jeff Kennedy omanye ekyamusaba mafia. Nedda. Yagaana okuyingira mu lutalo olwa Vietnam. Boba mafia nga baluwagira America yingire mu lutalo lwa Vietnam. Jeff Kennedy n'agaana ate nga mafialism mwaka akavuyo ka America ne Vietnam bo baali bafunamu. So Jeff Kennedy we yagaana okisalawo mafialism yalina okumutta.
So kati nti waliwo point wotuuka ne wankubadde oyagala nnyo ekintu naye nga tosobola kukisalawo nga olwedde oli compromised. Tunulira muganda wange Patrick Mujuka. Nze njagala okuwa ekyokulabirako nti buli mwana yenna yatandika struggle abasinga tebafunye kaadi. Naye nga golowooza Bobi Wine teyandyagadde abawe, yandyagadde obawa, naye mafia eyagala yo birala. Kyobalaba Patrick Mujuka amaziga gakaba gakomba agamba nti Bobi nabeera Bobi nankola bwatyo, naye nga Bobi Wine naye nange musaasira. Essaawa zino mbawagira Bobi Wine okugenda okwesimbawo kuli obukulembeze bw'eggwanga nze siriimu. Kubanga nfa ku bulamu bwe. Ali mu kuyingirira ekintu kyatannaba ku stadinga kyatategeera. Ekimuteeka mu buzibu kyokka Munnayuganda akanyamuwaga Bobi osobola, Bobi osobola, Bobi osobola. Kiki ky'osobola? Njagala okugereza ku mafialism ebintu byekola mu ggwanga wano. Babba ettaka. Oli tulaba akakiiko k'omulamuzi kagenda ne kavuna, sijja mwogera linnya olw'ebyokwerinda. Abannayuganda ekirungi baamulaba mu kkooti yavuma omulamuzi. Naye nga bamuvunaana kubba ttaka, n'avuma omulamuzi. N'amugamba omulamuzi bamugemeirwe n'amugamba ngenda kukulopa omukulembeze w'eggwanga. Ko ye n'owondoope wa pulezidenti Museveni talina kyasobola kunkola okuggyako ndoopa wa Katonda. Kati nkuwa ekizampu ya mafialism. Eri muno omusajja Museveni n'avaayo n'akugamba nti bamafiya bangi mbagwamu mpola mpola era bamu n'abamu tugenda tubanyiga bakwatibwa bajjibwa mu kubba amataka g'abantu. Omuntu wasitukira nayogera ekigambo bwe kityo mu maaso g'omulamuzi nti ndoopa wa Katonda. Eyo mafia system ebeera strong. Ng'enkola gye baoperatingamu emirimu gyabwe yakiyeekera. Museveni wavaayo ne yeeyita Ssaabayeekera. Nakugamba mugira mundeka njira nfuga nina byentereza. Kitegeeza omusajja alina story eri behind. Katonda nyao mu. The mafia system, yes. Oli betele ko kikomo beri katonyeze 3 hati fama. Tulire Bidemon kibozi kya town ko tambulira ensonga bwezi tebweziri njagala owulirize atogoberere eno sise kanyuja kibozi kya town. Bidemon. Sebo. Awo twatu ku mafia. Yes sebo. Bwe bwotandika okutambuza obutambi buno. Yes sebo. Nzo mukubagamba abantu yawulya kama wulire nti wali wakwatibwako ko. Sebo. Ensonga eyo gisima tukotya era ba mafia be bakwina era okigwamu otyo tuko kubanga oli wabwere sawa ze. Government yaffe eye Uganda kyensooka okujagalako n'okugyebazaako nti batuwa eddembe ly'okwogera. Freedom of speech whereby nti buli omu asobola okuvaayo n'ayogera buli kyayagadde ku social media. Obuteefaananyirizaako gavumenti y'Abaganda baffe Kainerugaba Rwanda tosobola kumala googera kalebule yenna ku gavumenti n'osigala nga okyayinaayina nga ffe waffe twali tukikola e Kampala. So abasajja bano bantuukako mu ngeri newankubadde nti nze nasooka kutya nnyo naye baalina kye baali baagala okundaga nti obuteefaananyirizaako gavumenti y'e Rwanda ffe tuli bantu abalwanirira emirembe era ne tugibawa mugikozese naye oluusi bijje muunu mugikozesa mu bigwe ne ttiimu yo. Nga bwe bakugamba. Emirembe gino gye twabawa mugikozesa bubi mwe ne ttiimu yo. Mutuvuma ne musuka mwandikomye mazima okwate ekkubo n'ovuma Pulezidenti Museveni n'omuyita omubbi. Naye yajjako mu nnyumba yo n'akunyaga ekintu. Kwegamba waliwo question ekubuuzibwa. Naawe ebigambo by'oddamu ne bikubula. Kakati ne bakwata ekkubo ne bandaga ebyafaayo ebyedda mu gavumenti ezaavaako emabega. Ne basooka baŋŋamba ekyama kye mutamanyi era kye mutambuliramu nti yemu abasinga emirembe mu gavumenti ezaali zifuza eggwanga lino. Nti Museveni engeri gye yeeyita Ssaabayeekera amanye engeri y'okwandoolingamu amagye ge ne gatakola ffujjo. Naye amagye gedda we wasanga nga munnamagye n'akuyitako bw'ati ng'ayagala ssente obwavu bumuluma ng'alina emmundu ssente aba azaagala ayagala obagaana. Wakugamba ajja ssente mu nsawo zimpe z'olina walinanga kuziggyayo otaziggyayo zaabanga buleti. Nze nina kapiteeni gwe sijja kwogera linnya eyanyumiza ku bantu be baakuba amasasi baali 5
obwongo ne buyika wansi n'abulabako mu gavumenti eyedda. Ebintu ebyo byamukanga nnyo era n'agamba nti singa Katonda amuwa chance etereza eggwanga abaana be obutaddamu kulaba ku kintu bwe kityo. Katonda ne watalimuwa kintu kirala kyonna naye ng'amuwadde emirembe bwe gityo amagye ageefuga. Sebo bino byonna badde okola obutambi nga tobiraba? Byonna nga sibiraba. Olwo nga ndi blind. Sibiraba naye ngeri gye nazibusa amaaso. Omanyi kigambibwa tewali kintu kisinga kuwa mirembe nga kuzuula mazima. Kasita ozuula amazima nti nina emirembe ojja kubeera nga weeyagalira mu nsi yo. Olwaleero ekimpagiza nze kati Pulezidenti Museveni oluvannyuma lw'okuva mu Nuupu. Sebo kati owagira Pulezidenti oli Kaguta Museveni? Muwagira kulw'okubanga yeeyamye okulwanisa mafialism system eno gye yatandise okukwata. Kuba bwe bakwata kati enkya n'eggulo. Naye yakibuusereeti nti ababadde bamukuba babadde basinziira munda. Kakati abalwana bejjako. Kati ate laba bamafiya eno babatoba balaba tebasobola wangula Pulezidenti Museveni baddukira erudda eri. Kati baddukira erudda eri basapootinga oli ali obukulembeze bo basobole okumufuga. Okiwulira? Kati nze munu wengwa mu mafiya nti yasaze eddiiro kati esapootinga eno bo bayiseewo ebyabwe. Nze sisobola kubeera mu bantu bwe batyo. Era nasaze eddiiro n'enzira eyeeyita Saabayeekera gyali agamba nti agenda balwanisa. Sebo mpola mpola akantu ako njagala okanzirize mu lulimi lwa firimu Muuni ng'asala eddiiro. Muganda wange ngonzita. Kakati Bobby kansooke tuwulire ne kano. Omulodi waffe Meeya Salongo Erias Lukwago omulaba bulungi? Yenze omu kuba muwagira ne wemba nasaze eddiiro nsigala mpagira Erias Lukwago. Kubanga oyo wa opposition era gwe twali tulaba kuva emyaka mingi emabega nga ddala abeerawo ku lw'abantu alwana ku lw'ekibuga Kampala emisango agiwoza era avumirira enguzi nga wekyetaagisa. So oyo omusajja tumulabye mu sitwago tetukyamubanja ensi emubanja ki kati. Ekibuga kye kimubanja Kampala we tulaba Erias Lukwago. Naye lwaki Bobi Wine yavuddeyo owa opposition bwatyo true opposition leader ate namuteekako omuntu omulala amuvuganye? Bobi Wine akirimu oba bamafiya babadde yogerako? Ndowooza okiraba bulungi nti ne Bobi Wine alaba ewali amazima naye still n'abeera driven by the mafialism system nga naye tasobola kugyewala. Okiwulira bulungi muganda wange? Nkufuna. Erias Lukwago yenza abuuza Bobi Wine omubanja ki? Wobanga kituufu omininga opposition Erias Lukwago omubanja ki? Kiki ky'okyamwemulugunyaako okumuteekako omuntu omulala? Awo tuvuddewo. Tulina omusajja w'ekibuga Central. Sijja mumenya linnya bannayuganda bamutegedde. Nsereko. Sijja kumumenya. Yes, kigambibwa nti baluganda naye abadde n'okwemulugunyizibwa okuva eri abantu kungi nga kigambibwa nti kaadi za Nuupu atunda ntunde. Era mu kubeerawo kwe enguzi nnyingi nnyo mu kibiina kya Nuupu newankubadde kyakawangaala emyezi mitini. Enguzi nnyingi yeeriisa nkuuli naye ebadde yeetooloolerera ku muntu oyo omu. N'olwekyo abantu ne bavayo ne bakanduula eddoboozi nga bamwemulugunyaako. Ne tula wansi weebuuze lwaki omuntu w'ekikula bwe kityo ate mu kumuwa kaadi tekyakubaganyiziddwako birowoozo baagimuweereddewo ng'ate akavuyo akasinga kabadde keetooloolera ku ye. Owulira mafialism system engeri gyekola ebintu byayo? Mpulira. Abantu mulowooza birala naye ate bamafiya bakola birala olw'ensonga baagala kuggusa bintu byabwe nga babiyisa mu muganda wange Bobi Wine. Sebo awe nyini Bobi Wine mafialism eno emutuwala ku ntebe oba omukulaba okukwa ebbanga lyomazeeyo? Nanti kakati mafialism eno abasajja bangi nnyo ababeerawo nga bafuga eggwanga naye nga bakolera ku ntoli z'abantu balala. Abantu abo nakugambye beeyita ba organized crime. Organized crime. Beeyita na ba organized crime.
mu lulimi olwa firimu be bantu abakola emivuyo ng'ate beefuula okuba nti be basinga okuba organized. Biba na bigurupu by'abasajja ba biliyoniya. Biba bigurupu by'abasajja ba biliyoniya. Okay. So nze wentangazaamu olugendo lwa muganda wange Bobi Wine nti alina family ate muvubuka muto muvubuka munange alina ebirowoozo ebirungi naye nga tannaba kulowooza kukwata ntebe asooka alowooze akakundika mafiya kano kavuddewo katya. Okay. Nga tannaba kugiteeka kubanga mazima ne tunamuwa obwa president ekyebuuzibwa n'asobola obbuwanirira bbanga ki ng'eno mafiya system ekyaliwo. Eno mafiya gye njogerako they operate their services ne mu nsi endala. Bazibu nnyo weekanganga ne ku mukulembeze owa Amerika emuvuga. Bazibu nnyo omuntu yekka atakkaanya nabo atakkiriziganya nabo abakijjanye nkya neggule waffe wano bamuyita President Museveni yeeyita Ssaabayeekera temumuwulira ng'akyeyita. Sebo Museveni watandise n'omuwaano gwenkanidaawo. Nze ekirungi nkiyita kirungi ekibi nkiyita kibi kyova olaba mu obwo obutambi nina byenvumirira. Kakati omuntu omu bw'ava mu opposition waliwo ebirowoozebwa nti mundi yalidde oba teyalidde awo wali point yalidde teyalidde. Ngenda kubuuza Munnayuganda lwaki we nagenda mu Nuupu temwagamba nti nalidde. Bobi Wine ye ssente tazirina. Gwe wali ozzeekaawo ne weebuuza akabokisi akaboko omutwalo tiimu diaspora tiimu Denmark tiimu America omutwalo gwe basondera Bobi n'asolooza miliyoni nga 9 n'akawumbi wali olowoozezaako gye zidda. Kitegeeza Bobi Wine azirina gwe wali omuwuliddeyo nga yeekubidde yadde kaposita akalema akasaba obukulembeze ne posita bazimukubira bukubizi. Sebo bino byonna wagenza okusala eddiro ogenda mu kibiina kya NRM okwegatta ku President Yoweri Kaguta Museveni. Obadde olina access eri etuuka ku Bobi wafunye access ku neetuuka ku President Museveni ku luno ttiimu gye wayingidde? Okusinziira ku ttiimu gye nayingidde President Museveni sinnamutuuka nako wabula ekitinitini namusomyeko ekitinitini kye ndowooza okuba nti nze nnyinza okimwetaagako nina kye mwetaagako nga ndaba kirungi eri eggwanga lyaffe kulwanisa bamafiya nze kyenjagala. Ebisigadde kasita amala obba wangula ne wadda ewa Kitura empewo nemufuuwako simba sikyamubanja amala okubalwanyisa ne bwadde ewuwe entebe n'akita Bobi Wine n'akwata. Yes nze ekyo sebo mu kaseera kano njagala kuwaayo essimu nga 2 abantu abo babeeko ebibuuzo bibakumbuuliza ekitali kibi ku 0775623 0775623 wanjita webale kuwuliriza ekigandu kasambya kakati omusajja oyo omuwulire bulungi naye semamba omuntu nyinza okuba nga nzijewo MC oluusi nzize okusaba ku mazzi ag'okunywa kati bwe ntuukayo n'otagamba awumanyi n'okuvaayo ekitegeeza nti oyo omusajja yakola mu kusooka n'alaba nti ddala lazima ekkubo lyagenzeemu nga terimugendedde bulungi lwa nsimbi omanyi MC ensimbi zino zisobola okusaawaanya mu bufunze katono nnyo omukulu kwali ku layini ogamba nti ssente ze ziyinza okuba ze zamuddemu people power. Nze kyendowooza kubanga oyinza kuŋŋamba nti mu kaseera akatono nnyo wazuula amazima President Museveni kaakula zeni n'olaba ebizyolidde ebiriko. Kale Moon sebo ensonga gyegende bulungi sebo oyo muwuliriza kakati omusajja ngenda muddamu bulungi oyo. Ekirowoozo ekisinga okugira Abannayuganda nti vijje muunu yasaze eddiiro lwa kasente nti anoonya kasente. Nenjagala mujjukiremu ebiseera banga kiri enkoze ne Bobi Wine nga sifuna yadde ennusu ng'era situnuulidde ssente nga ndi ttiimu nkyukakyuka
naye olunaku lwosala eddiiro n'ogamba kaŋŋende eno kyenjagala gye kiri wotakisangayo nali noonya embeera etaliimu nguzi embeera etaliimu kweyagaliza wenjogera ku kweyagaliza kankwate ekkubo mbawe example okweyagaliza we kuli waliwo olugendo olumu lwe bagendamuko embalala muganda wange Bobi Wine babaako akasente akabasabibwa okulabika nti baboositinga Bobi Wine ye muntu abeera ne sente miliyoni nga 5 mu nsawo ne babasaba emiliyoni 5 n'atunuliramu abali mulinamu n'ababuuza mubadde mulinamu ne mujjayo ezammwe tosobola kweyita mukulu wa kika nga gwe okwata akabba osonda sente z'ekika kitudde gwe omukulu w'ekika n'otakwata sente kusooka kuteekamu kitegeeza naye ekintu kyennyininyini kyatoba akyekengera naye mwennyininyini kikuwa sayini nti ekintu kyalumba akimanyi tagenda kiggusa taagala kuteekamu nnyo yes tagisobola kusacrificinga kuteeka nusu mu kintu ky'amanyi tekigenda kuguka kankuweyo omulala wano mpa omulala hela taliyo ku 07755253 nezo 75555253 07755253 nezo 75555253 kwenjagala obe ng'oyita hela kendeza kwedye eyita gwani se babuuza oli muntu usirwe erinnya Gasemba buli kendeza radio naye taata ekibuuzo kyange kigenda bwe omusajja eyeetengeredde bw'abanga ayagala okulwanyisa ekyo ekiriwo aba awezezza emyaka ebiri omusajja eyeetengeredde bw'aba ayagala kulwanyisa ekiriwo kitya kino kya mafiya kyayogerako nti kikola kimwetagisa kubanga alina emyaka emeka kale ndooza mun sebo oyo abadde abuuzadooza ku kyamyaka sebo nti kikwetagisa kubanga olina emyaka emeka okulwanyisa kino ekiriwo no kino tekikwatagana ku myaka kikwatagana ku experience kati kankuweyo omulala hela omusajja olwedde agambye bamafiya abamanyi wangi sebo emukwano agenda kakulupita okupeta wa intanemu kakulupita okay okay oyo mukwano gwaffe mobilizer wa NRM mu bitundu by'erwemiyage akwebaza bwebaza aneebazizza akwebazizza kankuweyo omulala omu hela webale kuwuliriza taata kansala wa Magwa Parish Magwa Parish lirudawo Kasanda yes nsaba kubuuza omukulu oyo nti emyaka emeka gye yatudde wansi n'asooka alaba ebibi gavumenti bye yakola n'alyoka ajoyininga Bobi Wine era lwaki okukwata ekkubo okudda emabega lwaki ku lwesimbirewo bonna atalina mulala gwawagidde n'alyoka adda emabega kitegeeza yali agala sente aleke tubuzaabuza mwe bali kuweereza kale muni sebo ensonga oziwulidde ensonga z'abaami mziwulidde kakati kantandike nowa system eyabuuzizza nti system okubanga ogirwanisa kikwetagisa emyaka emeka azzeeko abadde neebaza bwebazo sijja kumuddamu nange mwagaliza birungi byereere kati nziremu ne kansala nti Museveni mulabidde ebbanga ki ne Bobi Wine mulabidde ebbanga ki okubanga nsobola okulaba ensobi ze waliwo enjogera egamba waliwo omuwandiisi omugezigezi eyawandiika n'agamba nti the devil you know is better than the angel you don't know mulimi olwafirimu omukutuvu ono lya omuntu omubi gw'omanyi obubi bwe asinga oyo omulungi gw'otalabangako okay so gw'olabyeko ye mwana kansala kamuddemu emyezi mitini butini bwe giti gy'olaba ekibiina kya Nuupu gye kiyimiridde ne mafialism system egivuga buvuzi
kwegamba Bobi Wine mafia etandise okumuvuga before nga tanalya na bukulembeze naye olunaku lwakwata obukulembeze bannange tugenda mu kigaali kya Bobi Wine musoke mutunuulire omusajja ali mu takisi abavuga naye musoke mwekanye ku muto watudde tewali misumaali omusajja ali ku misumaali akaaba ne mwennyini avaayo n'abiwandiikako mu ngeri ya lusayikoloje mubisoma temubitegeera abamu omusajja alaga nti ku muto kwali kuliko misumaali Bobi Wine nemwe stiru mukanya musindikayo Bobi Lumba obusende ne mubusonda ne mubumuwa Bobi Lumba naye alumba ekintu kyali mu kutya encha neggula atuwa distress signal distress call yenna akoze ajja n'ebiyengeyenge so ekintu kino olaba kimuvugize mu kutandika olwo wamala okulya obukulembeze system ejja kube mukulukusa ndowooza bannange tuleme kutuula butuuzi tuwagire tuleme kukyamuukirira tusooke tutule tulowooze bannange are we fighting for the same cause kubanga tuyinza okubeera awo nga tuyisaawo muntu mulala abantu bagaggawala wano naye nga temumanyi omuntu alina personal interest zayi mu kuyisaawo naye musooke mutunulemu kyogoba naye kyagoba yes tulina something in common natuulako wansi nembuuza Bobi Wine what is your social agenda nga gwe mubuuza yes what is your social agenda mulimi ono film omanyi olaba ewaffe wano Museveni avayo n'akugamba nti nze social agenda yange ey'emyaka egiyise kubadde kuuma mirembe Luweero eyo wini emirembe agikuumye wabula ekisingo kyankalanya abantu baavu nze yagamba Bobi Wine ne mugamba social agenda yo gintunuzeemu yes abavubuka obasitudde emmeeme y'okwagala okwesimbawo obaleetedde ebirowoozo by'okugamba nti kati n'abato balina okukwata mu buyinza ekyo kirungi nnyo naye social agenda eriwa wobanga oli mu kulwanirira gamba nti omanyi ffe mu ggwanga wano waliwo ekintu kye tutasobola kukwatako olunaku mafia system werikwata tolaba nti kyapati tugirira ku siringisi 5 twawe tujagala ebeere nejyongeremu 2 oba ekikomando tube nga tukirira ku siringisi 13 otukyankalanye gwe namuwa example ne mugamba nti social agenda yo webanga yakulwanisa kino kitugambe nti gwe kino kyoyagala ogisaawo okiggusa tuba tuwedde ofoba otumaze nebino mbu tukyuse obukulembeze tukyuse bugwerulembeze wobukyusa kiki kyoyagala okuggusa nga takirina omusajja agambye for the past years mbadde protecting a peace I've tried to protect peace abasumaliya bajja ne baddukira e Uganda abasudani ne baddukira e Uganda omujasi nakubuuza golowooza ffe kiki twawa Katonda okubanga buli omu addukira waffe wano olowooza kiki twawa Katonda okubanga buli omu addukira waffe wano kitegeeza tulina ekintu we have something in common bo kye batalina nti tulina eddembe ndowooza amoni buluno bakuwa obwogezi kubanga ndaba ojja kusobola ekintu kyogerera no kino nze njogera facts mu bintu byonna byenvumye byenjogedde nze sivuma ate sivumye ku Bobi Bobi nze mbagamba n'obagamba nti nze mwagala ennyo akwate system naye ng'eteredde nga mafu yeno teriimu kwegamba oyinza okwegatta ku tiimu egamba nti waakiri ajje 226 yes nyinza okuba ku tiimu sinakuyinza ku tiimu nti ajje mu biseera ebiddako ng'eno mafiya lizimweteredde eno kuba olwedde batandise obbakwata batandise obbakuba babajjamu mpola naye Bobi Wine agenda lwana ki kyatamanyi osegeera so omusajja waba avuddeyo nga babakubira omulanga ng'alaba mafiya emutta Bobi Wine nze ngenda mu advisinga wabanga mpulira akubire ku Museveni akasimu amukubire n'olwerololo nyini mukubireko mwogerezeganye system ya mafia mugirwanisiza mutya amukubire kasimu kubanga bamafia beriisa nkuuli kati bali muye bali mu kutabangula kintu balowooza abantu balowooza Bobi Wine kadi agenda jiwa mwana wuno wa struggle ajiwa mulalaze oluvannyuma
simanyo bakyali kikugudde mu matu nga kigambibwa mbu kaadi zatundibwa butundibwa kyali kigudde mu matuugo nali ninga yakiwuliddeko wali okiwuliddeko kati olugambo lwonna lwowulidde nga lubeesinze ku street manya lulina we luvudde n'owulira gwe n'ovaayo nebyegaana nti kaadi situnda ntunde ng'ate owulira mbu muganda wo mbu azitunda ebigambo ne biyita ne bibanga ddala olabira ddala na bituufu gwe siru ne weegaana tosobola muganda wange kutuula ku mmeeza yemu ng'olya n'omubbi buli lunaku agenda nabba omunyago ne wagubba omanyiwo n'otuula ng'olya naye gwe n'oteeyita mubbi so you cannot defend a thief gwe n'ogamba nti toli mubbi so kaadi we ziba nga zakwata ekkubo nga kituufu nga wekigambibwa nga zatundibwa ntundibwa mbu MP bazigulira mu makkati ga miliyoni 35 oyo research wa Vigimon Lord Councillor miliyoni 5 ku miliyoni 9 mu makkati awo okufuna kaadi y'obwa Lord Councillor mbu okiwulira bulungi nezikitakamenya zezamubula olwozi ate abaavu baali bajja kufuna kikaadi twogera ku bantu abalina ssente nga bayingidde system ya struggle ya people power nga babaddemu ne ku ssente oyo yali agenda okulesitinga assured nti kaadi njireeta era the moment they pay their money bakomawe waka nga baga kaadi njireeta munoonye strategy yetunoonya kalulu naye kaadi tugirina mu 5 omuntu yali assured nti kaadi adda nayo kati bano bapotrigo mujuka webejjisa bakatongolo omutongole mbufe tuli bana ba struggle batuufu so kaadi tugenda kugifuna abo baali beerimba abaali most assured nti kaadi babe bagenda ogitwala baaliyo kitegeeza ekigendererwa struggle yandiba si ntuufu nga wenkugamba nti eri compromised tompakanya mafialism erina byeyisawo byeggusa bye mutalaba mafialism efuna ssente